Gwabanja Bobi Wine eddwaliro wali omuwadde ku musolo. Njagala omuntu abanje Bobi Wine eddwaliro ng'okimanyi nti omusolo muguwa Bobi Wine. Kati bwe ntandika okulaba abantu abeeteekamu olwa mmento mu Bobi Wine twagala malwaliro twagala makubo awo mba sikutegeera kubanga ffenna nga bannayuganda tulina okimanya ti gavumenti y'NRM gye tuwa omusolo. So if it comes a day n'otandika ogamba Bobi Wine tuwa eddwaliro gwe wawadde omusolo guzimba amalwaliro. Bobi Wine is a Ugandan like you. Tukimanyi nti abamu bamulinamu trust era bakyajjukira nti gwe baawa akaluya wangula okulonda. Ne balina okimanya Bobi Wine takuŋŋaanya musolo. Akwata sente ze okuva mu nsawo n'awerera abaana b'abantu abo be baasiba mu makomera be baawamba. So kati bwe ndaba oli amuleetako olwa mentalism tuwe eddwaliro Bobi Wine mba simutegeera. Andi yalirese omusenyu ne semiti ku site. Oyo Katemba National Theatre eri wali eri osobola okukwata omusenyu gwo n'ogutwalawo n'obusemiti obusawo bwo bubiri n'obuseekawo awo. Ffe tutunuulira kimu nti abo abaleeta amalala gaabwe n'effujjo mbu Bobi Wine abazimbira amakubo amalwaliro bagende ewa minisita wa Health bagende ewa gavumenti gye bawa omusolo. We don't pay taxes to His Excellency Bobi Wine. Neither is he accountable for the construction of hospitals in our country, Uganda. Kati bwe ndaba abavubuka buno obutalina byakola bubeeraawo mbusimayi Bobi Wine tuzimbira amalwaliro mba sikyetaaga naye muyimbi. Anti okubeera omuyimbi tekitegeeza nti buli muyimbi ategeera. Bw'oba omuyimbi kozesa ekitone kye eky'okuyimba. Singa yamuyise nti Bobi Wine naawe oli muyimbi munnaffe tukompozingireyo ku luyimba, that's very okay. N'okutandika okwekyanga mutuwa amalwaliro. Tujja genda okulaba nga n'abakozi ba gavumenti bagenda ewa Bobi Wine bamusaba omusaala. Musebo tuwe omusaala gwaffe. Anti we bityo bitandika. Because these people have lost the ground. Kati olaba abo batandikirizawo Bobi Wine tuzimbire eddwaliro tujja kulaba Bobi Wine twagala makubo Bobi Wine sebo twagala sebo otusasule sente zaffe ez'omwezi guno